mulamusiza ako mujebale nsubira mule bulunji nyo olugambo butya mwebale kubera yo chakula nyajjo omusango mu kkooti juzi mu Supreme Court naagamba omusango teguche existinga olensonga ziziyawa era leero ne bafailinga abantu babuziza kibuzo banji babade bebuza nti ekigambo chakula nche yogera Bobi Wine we yali ku press conference naagamba nti omusango mu kkooti ngujjeyo ngukwasiza kkooti y'abantu byali bigambo nga bina ekibuuzo ekisooka ekyajja mu ddiiro kkooti y'abantu yeriwa kkooti y'abantu eramula ddi kkooti y'abantu ani agiduumira kkooti y'abantu omusango egenda kugusala ddi egenda kugusala etya ebyo bibuuzo ebyasigala mu ddiiro buli muntu byasigala yeebuuza statement eyo omusajja ng'akugambye nti omusango ngujje mu kkooti ensukkulumu kati ngukwasiza kkooti y'abantu abatufuga abatukulembera n'abategeerera eggwanga lino balina okutuula era akakasa baatudde ne babifumiitirizaamu omusajja kkooti y'abantu yabadde ategeeza ki ekyo buli omu yabadde akyebuuza kkooti y'abantu yeriwa na kkooti z'ebigambo bitono nnyo ku interview yakoze ne BBC nawe akimubuuzizza nti ssebo kkooti y'abantu yeriwa bwe mbadde ku Facebook obedda ndaba posti z'abantu ab'enjawulo ng'oli agamba abemakindi kkooti egenda kutuula ku ssaawa nnya Derek Nyeko yakaposti nzo yemupi mulamba abendira simanya kkooti etuula ku ssaawa bweziti abegundi kkooti ejja n'abegindi kkooti ejja kati kkooti kyeyo I don't know whether it's been a court, it's been a debit charm, maybe not court, it's a big area chakulani. Yagan deba BBC to court, Yavan includes going on the streets. Court Yavan was just a moment, somebody money. Kati were together. Mugwanga Muno and take a take a kusa, Kukusomukumezo Gwanga, to many biddy. Esoka kuba kulonda eyo yagwa ne mutamatira nayo eyo kubiri oyina kugenda mu kkooti kuwakanya byava mu kulonda era ne bagenda yo nayo negwa butaka mwajiwulidde kati eyo kusatu eriwa ekyusa obukulembeze Kyagulanyi yagambye omusango guziza mu kkooti y'abantu yabadde ategeeza ki gwe bw'okiwulira matuugo kkooti y'abantu otaputeeriwa ani mulamuzi mu kkooti y'abantu batuula luddawa emisango bagisala ddi kkooti y'abantu esinziira ku ki okusala emisango gyayo bawoza giriwa ani aduumira kkooti y'abantu there are so many questions to answer ku statement ya Bobi Wine eya kkooti y'abantu era propaganda wa kkooti y'abantu yatandise dda okusaazaana mu biraba era gyebiri tutegeraganye bulungi ku BBC bambuuziza what do you mean by kkooti y'abantu n'abagamba kkooti y'abantu includes going on the streets ebyuze bimu yatugamba tatubikwasa Kyagulanyi mukulu twabikwasa ne bankubale newe yabadde agira n'agambye baddiza okitegedde kati awe tuli kkooti y'abantu etegeeza ki Bobi Wine yaginyonnyodde oba okitegeera kkooti y'abantu egenda cooperating etya nyongero bategeeza nti eggwanga embeera mwe liri baganda bange muve mu kusaaga okitegeera eggwanga we liri lidi byalyo nnyo abantu balowooza byabwe buli omu alowooza kikye nnyo buli omu ali awo bw'ati
We don't know what's next. Tuli out from our news. But take a day. Ye, our tuli. Nyongera okubajjukiza n'okubategeeza. Nti omusajja okujja omusango mu kkooti alina okuba ng'erina kye yabadde abaze. Balina kye bayita robodobo style gye bazzenga batambuliramu. Kyagulanyi ssentamu okuva lwe yajja mu limelight. Okuva lwe yajja n'asalawo avuganye ku bwa MP. Okutuuka olwaleero. Buli kintu kyazzenga kwa kibalenga ne kitegeerekeka. Batono nnyo abali basuubira nti Kyagulanyi asobola ovuganya. Byali mu bigambo. Teyavuganya. Batono abali basuubira nti Kyagulanyi asobola ovuganya omutawaana kwe Kyadondo East wano. Tewali yali asuubira Kyagulanyi kuleeta maanyi mu Arua mwalabe byaliyo. Tewali yali asuubira Kyagulanyi kuleeta maanyi wa Paul Omwiru. Muze mubidawa. Twatu bichisa Kyagulanyi agenda kuvuganya nenga na kibina mu agenda kujira. Nenge songa ebintu bya boyani ko kunyima embozi ye ebintu bya Kyagulanyi binji. Mbade kyageza kuonya that this guy has lived a controversial way of life mu politics. Najanga akube ebintu nga tebitegerekeka. Babuza agenda kujira mu kibina ki. FDC ne mu makadi dipi ne jimuma na basigadde na afulumira mu kabina nga teri asuubira kitegede na bakubawo wene naagenda mu campaign campaign ne fuke nzibu nga tena kadi yambulira tuwangula mu birabye kitegede tutuuse ayingize motoka amadika babuza yayisiwa kitegede uya jeo msango mu kkooti ekitabangawo. So this guy tucharabe ebintu bingi nnyo okuva mu Bobi Wine ebyenjawulo. We are still witnessing so many things bye mutasuubira mu Bobi Wine. Tukyabiraba nnyo ku mulembe gw'emmere kwe jjidde n'ebeere mu Mombasa wano ekitabangawo. Kale nawo we tuli agange embeera waso wa Emmanuel wano we tubeera mu bakamanyi. Nitunyumye nsonga, nituzigusa nze wa Emmanuel.